Inside Story Uganda. Real source of political updates. Ye Oscar Ali Kalungu. Oscar webale kugoberera. And then there was a kansimbi onagambye mwami kumwebale kuweereza Salongo ali mu Kiganda kasokusoga imbuliza honorable think ategeza Kasibante manifesto yaabwe is it to protect I think Kintu is it to protect the gains balinga abagamba nti kukuuma bobye bafunye okugeza bubi bw'ettaka ensimbi y'omusolo bibwa n'ebirala annyonnyolera ensonga eyo nendo zayogera ku bizibu ebiriwo anti ajje ku manifesto mwagala kubinyweza onagambye ye Kennedy Mutenyo anagambye mpagira Honorable Abedi Bwanika byayogedde ku kwesimbawo bwe wabaawo alowooza nti bamutegekedde okulonda bamulangirire ng'omuwanguzi ndaba nga aloota ndi musanyufu nnyo ku kya DP obutasimbawo omuntu ku kifo ky'obukulembeze bw'eggwanga nga quality ya debate mu parliament yeetaaga kulinnya Babedi twetaaga bongerweko abantu nga Bamao Mpuuga Kasibante Lukwago n'abalala okuteeseza eggwanga ebintu ebinywa mpozi ono Kasembeyo agambye Kasibante yagenda ddi mu opposition era ddala president nedda badda yagala koza kigambo kya Katumba kyakozeseza ali wano nali mu kutulaba. Yes, Honorable Munyagwa. Ekisooka gwe nteekateekayo gy'olina because nga Honorable Abedi bw'ayogedde what are the alternatives bye fronting? For example, foreign policy oyina nteekateeka kyawo byobulamu mwami Museveni yabadde eruweza n'ayongera okukaatiriza nga bw'agenda okwongera okutumbula ebyobulamu okutumbula ebyenjigiriza. What are those alternatives ku side yo? Njagala abatulaba basooke batusonyiwe ku ngeri gye twali tweyisa ku nominations day. Nze okutegeera nti ngenda kubeera nominated nategeera ziri 8 nga nomination ekoma ssaawa 10. Nze natuuka kwolonga ne kooti etobye kubanga nyina we natuuka motoka mwendi jamu nankwata nga nyina kubukira ka boda ate kubanga etonya ngende ku motoka General Bigirwa gye yaleese ku gate ekyatuyamba twatuka ku gate kota gadi ne batukwata muko then bano benaleka mu jamu ne batujoining nga ne kooti yange yali etobye nti ideally omuntu gw'oleese omuntu okujja okunominatinga nga dduka tebanzigalirayo tasobola nakuwa speech kwamba tobeera munomo gundi nti it's a normal good. But fe police yaffe eri clear ate nze ndi honest tuyinamu ennyingo gye twakoppa mu campaign ya Honorable Abedi mu manifesto yaffe ya 2016 campaign yo manifesto yo twakoppamu ennyingo waliwo naffe ab'NRM baakopya ennyingo nnya mu manifesto yaffe naye bo ne bazinyonnyola bubi. Ekisooka tuli very clear ffe tugenda kufulumya manifesto ku Monday tali mu luzungu lungi bino mu ezo statistics emusomera abatasoma ne mubabuzaabuza GDP luli yali eti kati eri bweti waliwo gyeno gye bagira eno average bagita per capita income mukwata sente za Sudiru ne mukwata eza Hamu eza Sebalamu ne mbagatta ne mutugatta ffenna nabo ne mwakati toto bwogigabiza mu Bannayuganda milioni 47 tukulaakulanye buli Munnayuganda buli mwaka yafuna obukadde 10. That is hypocrisy. Mulimba abantu ffe byaffe biri mu simple terms. Ekisooka tuli kubagwira abawambye ensi yaffe. Kirungi twetaaga ba investors kungu ne be muyita ba investors omuntu najja okukola ekkolero mu Uganda mwamwa incentives emmotoka gyali mutasudde musolo ettaka yafuna lyebwerere ennamanve. You understand? Yafuna ka investment license nga emitwalo gya $10 mumwadde ettaka lya billions 10 bwerere mulitaddemu n'amazzi n'enguudo naki investor gwe muyita investor n'okwata n'omugamba ojja kuleeta emmotoka 3 nga teziwadde musolo n'omu ebintu raw materials z'onoleeta tezisasulenga musolo ebintu byolabira ddala okujjako nga kala yekulimbalimba nga n'obiwa Abedi Bwanika n'omugamba Abedi Bwanika njagala ontandikire ekkolero ly'emmotoka nkwadde namanve yiika 3 nkuwadde bino n'Abedi naye aliteekawo abo mutulima nti ba investor nga ate sente bazinona wano najja nga ne askali akola ku gateway yamujje Buyindi askali nga naye yavudde Buyindi n'akwata Bannayuganda n'abakozesa
nga tasobola tulina gye tuyita minimum wage abaana sente zayagala zaabwe esawa zayagala zaabakozesa naye awamu n'ekyo n'atakoma ku ekyo n'ava ne mu byamuleesa n'atandika edduuka mu kikubo n'aleeta baganda be yaleka ebenjini bonna batalina mirimu n'ayiwaawo mu kikubo batalina nampapula tugamba buli mugwira ali wano bw'olaba nga munyagwa awangudde akalulu fuluma mu nnaku 2 nkubuula nga tolina mpapula fuluma mu nnaku 2 lumu 2 obenga borders wakiri ng'oli Kenya you see let me tell you okubeera wano nga tolina mpapula musango gw'amaanyi yes we shall detain you ndabyeko awo mu Eritrea angamba anti mukuweerezaawo kawo agamba nti wesiwangule nja kulaba Museveni yabaleka babeere mwene ensi yafuuka yaabwe terafusina right yabatiisatiisa kale omwami musaasidde yandibadde yalinnye eddako kati akalu bwekanagwanga ali wano agenda kuyitawo because you can't threaten a president you can't threaten a presidential candidate please nera police tenemukwata he's threatening to kill me police tenemukwata emulesi I repeat bw'oba oli wano nga tolina mpapula va wano ekyokubiri regional integration tukanye enkolagana ennungi ne baganda baffe naye nakubeera mutual nakubeera mutual nga bwe tuyisa Kenya bweyina okutuyisa nga bwe tuyisa Tanzania bweyina okutuyisa olyoka ngamba kyebayita East African Cooperation Kenya ekyamaguzi kyeyagala okuva Uganda kyetateekako nvungo manda kubanga bitayagala kwokya miti gyabwe bwokya jaffe naye Kenya omusana bwe gujookya kasooli wa Uganda bamuyayanira loli zibeerayo embyalo nga zimunoonya bwe babaza nga bagamba nga bamugaana tebakoma kumugaana nga batuswaza eri ensi yonna tumuganye lwakuba amuddagala n'amagi tetukyagaagala n'amata tetukyagaagala naye mmwe Uganda mubalekabo ebyamaguzi byabwe genda buli supermarket ejjudde ebintu by'e Kenya atugamba bo bayingiza wano bingi okusinga ffe ebituyingize waabwe tuzeewo omusolo akatale kabo bamu kaveewo basasule omusolo bebaleeta wano tusasulire ebitono byetutwala eri tujja kufunamu ku byenfuna biba na Uganda ye mwami Museveni eyongedde okutuga nti agenda kwongera okugumiza ensonga ya PDM abantu basobole okubeera n'akasente mu nsawo ebyo tebikola balina ensonga ogenda kikola oti alina ensonga ennya zeyakonyeeko ze basomodde mu manifesto yaffe ne bazinyonyola bubi okusooka yayogedde commercial agriculture sectors ennyo commercial agriculture with ekibalo ekigambo ekibalo yakiresaawo yakirese kiri ambiguous ffe tugamba tulina commercializing agriculture however strategically are guided by market demands government yawana enoonya obutale gende Kata ofune contract y'enanansi bakwe koota y'okuyingiza enanansi ekata kwati bazirima kinegotiating nga president odde womana obagambe nti kakati ndeeta January 2027 netanga okuyingiza wano ogulawo agriculture bank ngewa loans z'obulimi ku interest entono genda mu region ebalamu enanansi wano gamba abalimi temutawaana na birala mulime enanansi kasita olimawo emmere entono tunayokulya lima enanansi tutaddewo store yiriwe muzitunda akatale nga kekagaidinga sikugamba bantu commercial agriculture omuntu alimu olusuku amatokero gabaze etokero ligula 2,000 ligula siringi 1,000 omuntu nalunda ente enzungu ku commercial scale naye nga lita y'amata egula 2 nga akacupa k'amazzi kagula 1,000 ag'okunywa ekyo kyokubiri bw'oyogera ku ICT empuliziganya y'ekikugu n'otateekamu kigambo artificial intelligence oba toliini taaki na bigenda mu nsi mbabudira mu kalikulamu yonna ng'esomesa ICT ono waffe omubyekyenda nga tetulina planning eggwanga lirowooza ku immigration to artificial intelligence oba incorporation of artificial intelligence mu baana betusomesa kati abaana abo emyaka 5 bagenda kuba na mirimu world over kubanga ensi zonna ezinene zigenze mu kyetuyita artificial intelligence ne quantum physics nyina kyenakopa manifesto ya Dr. Abedi kiri ku bya bulunzi ebyennyanja kintu kikulu freshwater fish byetaagibwa ensi yonna akatale kanje ebweru w'eggwanga naye naffe tubyetaaga obirya tetujja tutunda byennyanja kubimala olwokuba weetaaga dola nga bannayuganda tebalina kye balya okubiyinjiwaza teweetaaga magye gena gakuba abavubi abavubi baleke bavubi bajja kukoowa teeka million kgs mu Lake Victoria lunda ebyennyanja gavumenti lunda ebyennyanja teekawo amakolero agakolemera ebyennyanja nga emasese bakola mu Busoga teekawo factories parking ebyennyanja ebibyo byokulunda byolunda bitwala ebweru
bannayuganda baleke bavuba ebyabwe babiri. Abale Katumba manyi wabadde n'ebyoyagala okukolera bannayuganda oba okukolera eggwanga lino mu bano abasunsuddwa olina nga bwe wabawuliriza at least bye bayogeddeko olina gwolaba nti at least ono ayina ebyefaananyizaako ekifaananyi kyenna eri eggwanga. Mu kuwuliriza ennyo omwami Munyagwa agambye enkuba yali emukubye na bano bonna abamu tebannata ne manifesto zaabwe naye nawulirizaako n'eya mukulu Museveni. Ekizibu ekiruma eggwanga lyaffe si bikwatibwako naye embeera. Ffe tugamba clearing the environment then prosperity ejja kukola ki kulabika yokka. For example, ffe tugamba ekifo ky'okubinika omusolo gukakkanye ojja laba nga bizinesi zonna ziflourishinga. Ffe tugamba oba oyagala abayizi basome bonna bawe free education ojja laba nga ebyenjigiriza bitumbuuka kubanga free education ebeera quality all over nga tetulinamu simanyi ffe tuli bagakaani simanyi tuli baaki nga zonna it is a public free education all over. Tugamba abantu okubeerawo nga ba innovatinga tebalina kubanga babonaabona ne internet. Omwami ono mwami Munyagwa ayogedde ku Uganda ejja oba ensi yonna global trend. AI ali all over. Kiba kitegeeza wonna abalimitinga to access internet. Abantu abasinga bajja bba tebamukola ki tebamukozesa. That's why Katumba nagamba ne internet erina kubeera yaki ya bwereere eya just bana abasoma ebyobulamu na buki. Kwekyo kwennyini ne tugamba omanyi osanga wano waliwo ka pharmacy wano waliwo ka pharmacy waliwo ka pharmacy tewaliyo teeka ziregulatinga eyabbye ne bamukuba essasi addukira mu pharmacy. Ffe tugamba twagala wabeerewo free health care so that omuntu tumulondoola nti ekirwadde kino kyayina n'eddagala bwe liti lyamira. Tetukoma ku ekyo ne tugamba famire zonna okubeerawo kubanga tulaba bakitaffe n'abakulu baffe n'abasinga batunda amataka gonna ne bagamalawo. Omuvubuka ssaawa zino ali okwezimba talina waatandikira. Ne tugamba kasita beeteesa ne bafuuka babiri ne bawasaŋŋana tugenda bbawo ennyumba ya bwereere. Tukirabyeko Libya kyakola nga kyetugezaako ku promotinga family nti family weebeera obulungi nga tugipromotinze innovation egenda beerawo. Kati mwami Munyagwa ayina kyakonyeeko ekyamakolero ekisa amakolero ga wano neera nswala nnyo nga ndaba president agenda okuggulawo ekkolero ly'omu China ne ŋŋamba tutuuse wano ne nkwata ne ku mutwe. Kitegeeza ki nti government right now eyina kukola ze tuyita either parastatal oba okola public industrialization. Tukomyewo industries ezo zirabe nti zorganizinga kubanga Mr. Katumba wengendayo foreign policy ebeera better nga nina kikyenteeka ku table than okwewola. Oba ntegedde bulungi. Tukola amagi tukola buli kimu wano fene tuki exporting ensonga lwaki agambye amatooke webeera season oba ntegedde bulungi gaba tegalina katale. Naye ate ffe tugamba we tubeera ne public nti wonna agira amatooke tujja gakolamu obuwunga tuge exporting. Kati tewasunsuddwa ogenda ozaako ki? Ssaawa zino mwami Byabakama as of now yantutte mu tribunal. Neera bagamba mbu amateeka ga Uganda gagamba nti okusunsula kukyabeerawo. Oba ntegera bulungi. Neera woowulira ne mwami Munyagwa kyayogedde yagambye nti nabadde mpitamu. Neera ne ŋŋamba welibanga etteeka ligamba oteekawo ABCD n'oyitawo mbateereddewo ABCD lwaki mukola emotion decisions okunzija ku ballot? Leka nze nnemererwe ne webaaliza abantu anti be bajjako age limit ne webaaliza abantu 200 nga bonna bamaze nga olaba abakyala we baavaayo lwaki mubadinayinga access? Let them flourish. That is what the constitution says. So kati olinda kugenda mu tribunal? Ninda tribunal ya mwami Byabakama kyenaavaamu kubanga abamu bagamba bo bagamba ebimu byakolebwa without their notice kubanga tulina n'empapula ze bataasayiningako report ze nnyingi ng'oli baagimuwa buwi nga teyasayiningibwako. Nze muze ŋŋamba
kiri kati kubanga abannayuganda bo balaba kye bagenda okufiirwa mu nze lwaki omuntu omu attira abalala ffe tugamba lino eggwanga lyaffe ffenna abannayuganda nera nga tulyagala buli munnayuganda alibeeremu kano ke baakozeeko akatono kalaga nti abannayuganda tebakyayina lukusa ekibuzo kyange ani ku bano at least sofa abaasunsuddwa ali close to your ideas kuba nti ononyinza omuwagira okusinziira ku byendi okuwulira saawa zino abamu bonna ndaba bali farawe kubanga oli mpulira boogera ku PDM newe banaagibawa emirundi 15 nkyayogera ku BNRM newe banaagibawa emirundi 15 ng'emisolo giringanga bwe giri ssaawa zino oba ontegera bulungi ng'amazzi ga buseere ate nga Lake Victoria eri wali ng'amasannyalaze ga buseere nze gengamba gengenda ogaba ga bwereere PDM bagenda baba balimba nera nagambye akantu kano buli muvubuka yenna nga toyina any gain to protect oli at risk Katumba waba tanominatingiddwa kubanga toyina kyonna kye wali ofunye waba oyina kye wali ofunye genda maaso nabano wabanga toyina kye wali ofunye wuliriza eddoboozi lya Katumba terigamba ekidda eyo NRM ate Kasibante kati mwami Kasibante byonna byayogerako nga tebatereezezza mbeera let them first clear embeera oba ntegera bulungi siwuliddeeko ng'ayogera ku kyemisolo emisolo gye gisinza okutubonyaabonya ssaawa zino ng'abasuubuzi anti kati obuzibu tannagironkinga neera tebannagyogerako mwami Munyagwa ayogedde ku foreign policy eyogoba abakyayina wano wonna bagende kyayogera muffe ng'abakiraba twetaaga kye tukola diplomacy kubanga nawulidde abavubuka bagenda tugoba egundi e Dubai kinuma nnyo kubanga buli abadde adduka wano agenda eri n'afuna kalimu naye kawukuumi omubi gwe tukyanoonyereza nako ali kuttira bangi emirimu kati ekyamwami Munyagwa kyayogera kirungi naye twetaaga kubalambika ngeri ki gye babeera mu nsi yaffe kati mwami Munyagwa kyengenda omusaba kyenjo omusaba saawa ojja kwongera kwa from kigambo kimu brother Chikemu honorable brother Mwami Kasibante maybe now briefly the Chikemu tugende ku Afro Mobile chichi kyolese kyolya gwanga kyenyo okumanya ku nteekateeka zo njagala kutegeeza gwanga nti bannamiti yanangi gyenca naye kyenjagala okutandikirako ye Kampala mbadde ndaba Mwami Museveni president nga ayina ba agenti be bagenda asindika mu ghetto agabira abaana ssente abavubuka tebaba traininze ebyo byetwagala okutereeza abaana abo okubawa ssente tulina kumala kubatrainga ne bamanya essente ezo bagenda kuzikozesa ki abaana baffe bano abagenda e Bulaaya okuba ekyeyo balina kugenda nga batrainingiddwa kubanga bwe bagenda nga batrainingiddwa eri gye bagenda kubeera ne value kati kyekyo kye tulina okutandikirako era njagala okutegeeza Mwami Museveni ne banne nti mwe muleese ghettos ezo mu Kampala okweyongera kubanga buli lwoteekayo ssente n'abali abali mu kyalo abandirimye nga twagala ku boosting agriculture tebajja kulima baagala kuddukayo bajje mu ghetto kubanga balaba mu ghetto bagabayo ssente ezaaki ez'obwereere so that is thank you Mr. Kungu, just a second. Abanakwempe kubategeeza nti enkya tulonkinga manifesto yaffe kukasawe ko mukatanga kye nalaba wali n'amaaso gange ndikinyumiza n'abazzukulu nti kankuweeko Mwami Kungu abaami bano nabawa emikono 11 kikumi gumu ogwo nga buli district njiwadde emikono 12 ne bampa results ezasooka nga nina districts 6 zonna ziyiseewo 68 ziri kiriya kati zino endala nga zibulako 2, 3, 1, 4 zonna nga buli emungi w'emikono 10-15 ku 2 kati emu eyasembayo byonna ne bazza result endala nga ya 97 97 ogwo nga nina mu district emu ebulako emikono 6 egyo emikono 6 nembawa emikono 8 jukira wali nabawadde 12 ne bajja mu district namba ku luno nembawa 8 kyannewuunyisa nti 8 kye nabawa tebajjamu yadde n'omukono neneekangamu nenjoza ne ku munye sure neekangamu naye ekyannuma
kyali nti I was saving our institution because nze munze nalowooza bakikola emotional. Jjukira mbatereezezaamu wano ku administrative ndowooza bakitwala bubi nga nze okubagamba nti oba omuntu agenze ku lanchi ono alina okubeerawo oba ontegeera ne bino bye nabagamba top up na biki nendowooza nti I'm saving the institution because when we are working with the institution we are rational ate ffenna tetumanyi. So malirizaawo sooka olindeko ngamba kale ekinaana gyonna bagambye nti miki mifu ngenda okuwulira nti n'ataano gembongedde mafu nawulira nga nzigweredde ne mmanya nti kati kino tekikyali ku tekikyali nti Katumba aleese mikono oba qualification is not by merit, it's by something else. Yeah, but when the contradiction to Wesimba mu 2021 tugenda system gwe yakuyisaawo n'ovuganya ku olwo nga nawe tewaitawo ku merit then kati nkuleetera kye nakola ku luli tekyayawukana nnyo ku kye nakola ku luno. So lwaki luli wasobola okuyitawo kuno n'otayitawo? Anti kati awo wenkugambira ekisooka wotunuulira mu be baleeta temuli independent. Nenzijjukira nti na registeringa ekibiina nembawa buli kimu nga olabye nkoze tebanziramu nti kyafa nti nalemererwa tebanziramu nti oba kyakomawo oba kyakomawa bamira kimire. Ontegedde bulungi. So it is a deliberate move to kill the future of this nation. Remember, I want to tell everyone, Electoral Commission is the center of peace in this country. When you come and make emotional decisions over Katumba, you don't know what you're pushing. Katumba nga gubakolako emotional decision. Kati mbulira omuntu alina emikono 9 mu 7. Okay, alina district season abulako emu. District eyo gyabulamu agibuzaako emikono 6 abawadde emikono 13 oyinza okulemererwamu emikono 6 nga kiki nnyo bakutyanga omuntu wenkireeta munze ekisooka abavubuka batulimbye nnyo okumala ebbanga ddene ne batukozesa ebintu ebyenjawulo kati bewunya omuvubuka at first basooka okuŋŋamba nti ndi projekiti ya Mwami Museveni. Ba opposition bannange abatakkiririza nti omuvubuka asobola okuchallenginga status quo ne bagamba oyo project ya Museveni at first nasooka nentyamu kubanga nalaba ne minister kati aliko kuba minister ng'afunye oba ekifaananyi yakozesa photoshop ng'agamba ono project yange neŋŋamba owaye Uganda oba ebintu babiraba kifuula nnenge nenkireka neŋŋamba omanyi bagamba omuntu yenna ebikolwa bwe balibirabira no omuntu bali mulabira ku bikolwa bye kati ebikolwa emyaka gino gyonna 5 egibaddewo gwolabyemuuko ku bikolwa ebyo ebiraga ebyo bye baali boogera. So gwoli threat nnyo eri obukulembeze obuliko okusinga Honorable Munyagwa okusinga Mwami Kyagulanyi okusinga Mwami Nandala Mafaabi okusinga General Mugisha Muntu abasunsuddwa. Kati kankuleetere tutandikire ku omu Munyagwa wuno Mwami Munyagwa twogera amazima bukyanga obaawo tokolangako ne Mwami Museveni twogera amazima Mwami Munyagwa yogera amazima sagadde tuwakane gwe nkuvuddeko Mwami Bobi Wine Mwami Katumba njagala onnyonnyola abatulaba nakola naye eddi nga nkola mulimu ki. Mwami Munyagwa ebbanga lyonna lye mubeeredde mu opposition ontegera bulungi aba NUP ensonga lwaki bakuuma kaadi ekyo kye baali batunuulira netapera nko mu NUP yasabako una yaliyo agambye sisabangako omanyi Katumba ekyamuteesa ku baroteri listen ekyateesa Katumba ku baroteri was to justify the lifting of the age limit mu 2021 yes ekyamuteesa ku barot was to justify lwaki age limit yavaawo naye sinzenzeke yaliko ng'omwana abato baabano bakoze eki bavuganya kakati bakama abo nalweiso yakyogedde baba bakugoba nedda Mwami Munyagwa twagala tubeere bamazima sibeerangako mu NUP the gentleman is saying wakolyako Mwami Museveni muwadde latitude mga nnyonnyola abatulaba nakola mulimu ki mwaka ki nali nkola ntya bimulemyaga wagenda mu NUP n'osaba kaadi sibeerangako mu NUP
No, no. Katumba That's not fair. ndoza obadde wayiriza kubanga olemeddwa Ebyo biveeko. nchakuleetera mwami Katumba kankuleetera ekintu Naye kungu for sure you're not fair. it's to okay me. Mr. Katumba Person running for campaign is it is okay Odete ne Katumba. oli ku TV kuno nze kulaba yes sebo obe mwami Munyago yakolako ne mwami Museveni Nnyonnyola. agambye takikolangako naye naga bw'oba olina obukakafu Nnyonnyola ndi wakola buulira bufo ensi bwekiti, mu mwaka w'ebuti ng'okola ng'okola bw'oti. abantu babuulire ddi mwami Munyago yakola ne mwami Museveni era ng'akola mulimu ki kati kambabuulire in this politics of Uganda gwe mulimu gwe yali akola wulira mu politics ya Uganda eno ng'engeri gy'ogirabamu May you excuse me, sir. No, just a minute mu politics ya Uganda eno nga bw'ogiraba This is a mockery. ebintu nga woobiraba si we biri bangi nnyo babadde bakolera mu opposition naye nga bayero Naye mukulu ku. nera mu nkomerero mubalaba you give it time mu nkomerero bijja birabika mwami Kungu twogere mbanzima oli ayinza okubeera mu red n'akaaba nti wa red naye mu nkomerero n'alabika kkala ye oba ontegedde bulungi twogere amazima Munyago yali akola ki anti kati olaba mu politics omwo mubeeramu omuntu nga ava mu yero ontegera bulungi talabikangako mu yero naye ng'ebikolwa bye bya yero Mr. Mukungu nkoze bubi. no Mr. Kungu nze wengambira nti ekintu kiri It's a bwekiti serious period. It's a serious season. nti onalaba Munyago yakolerako mu arm ya government maybe mu parliament kyabadde the other otegeeza arm of government kubanga yaliko mu parliament Nze njakutegeeza muto chairperson. wange. Njakutegeeza muto wange. Ebizibu bye ndabide mu NRM muto nabirako na kimu kya 10. Kwa gotobeera nkona mu kadukulu ka police. Wadde ennaku 2. Tokabeeranga muto mulina bwe kafaanana. So nze n'abe mulimu nabwo abanvuma bonna. Abamu abalemeddwa. Temuli mere abadde mu budukulu busatu. tebasibwangako Kati bwendaba gwe yabeera president candidate ku myaka 22 nga wajjawo emikono kwegye emyaka. guluno gwe yagimpadde yalina emikono no guluno gwe yagimpadde mwami Kungu guluno ye yagimpadde Nali muto gikwatako. Ono omwana bwe yandiyagadde okugenda mu maaso ne politics we ye rebranding. Amanyi ti bali abayakozesa oli bangoba. nadda mwami Munyago njagala tubeere b'amazima ekintu ekyo bakinsibako nnyo okumala ebbanga I've challenged the status quo so many times okeleeta obujulizi nti bankozesa Mwami Katumba Yes. give honorable Munyago time Nga bwe nakuwadde It is bringing allegations that is not I'll get clear back of. to you nja kudda gy'oli just Okay. keep quiet amalize okusubmitting I'll get back to you oli sir. NRM emala okutukuba nga eyagala kututta mu parliament muto gikwatako bayagala okulaga nti mulaba kye tukyusirizeko mu ku myaka wajjukira baali tebakkiriza muntu akawansa emyaka 35 na muntu asuguka myaka 75 kati nga baagala okulaga mulaba kye tukyusiriza emyaka waliwo bannayuganda abato abaagala okwesibayo twadde tusibiddeyo Katumba y'omu ku abo ne baleeta ttiimu ya iso banovubukavubuka nga busatu kakati yalowooza ffe tuli basire obutamwogerako naye ogenda ogamba kaana kato kankaleke kayiseewo ekintu kyako kati oli mukama wo wakola byomulimu n'atakuddamu kudiployinga onenyaani tululya gurupu yamwe yo nawe munjogerako abamu babadde b'MP yasooka okubeera MP kusanya sooka ku NRM babeera ddi mu opposition abamu babuuzi tabeera nkola mu kibiina ky'opposition neki agamunyagwa ye bamuyisizza gunga tegwo waabwe so njaga kutegeeza teyafunako nakatase nani muganda wange president Katumba egamba nti wali mulabiko n'omuntu wa opposition yena nti Katumba wuno aliba mu kwekalakasa mu press conference oba bavumirira NRM Mwami Katumba atuzanyira gavumenti etakwagala ne bakuba emikono 97 mu lunaku olusooka laga district 97 ozirina namusanze azirina wamusanze azirina wallahi billah Allah nga ye mujulizi wange kuba yagambye yaliwo wali yalina 97 ku 98 ne mugamba banaye gwe weesiimye oyiseewo Katonda nga mujulizi wange ne ngamba kingi omwana ono musaasire abulako district egyo muleka agende kirina agenda kuyitawo nefuluma ne muddamu Katumba bakumaze genda weetegeke kukola ki kakati nze Munyago nali mbamanja 76 mugisha muntu 5 mutu naye bambanja Katumba che oegi district emu yokka government etamwagala mole mutuleke namwe agati yali awo yakirabako n'amaaso ge n'amatu nga bakubira essimu yes kituufu kyali kiti nze mwe nzirayo nga ntute ne petition nga ntute notice of intention soon ngenda bawabira ndese ne appeal kwa kikirizibwa nga nyina okuteeka appeal then bawabiri
bakoneko ngene mbawabire ne banga gwe tumaze okusunsula naye akikulu asayininga certificate takola ki taliwo jukira olunaku lusembayo asayininga justice byabakama aliwa eri wasunsula kati balina reporting eryawo ku mmeeza naye wamwino gimutwalira kati tugenda gimutwalira report eryawo bagibanteze kanemanya nti oba reporting eri mu good face oba bad face naye njikuba ekifaananyi ayaliwo nagamba ate okuya report ekifaananyi mugamba nedda ssebo ngenda nayo lubowa ngambe justice byabakama report yiino kati Katumba ono politics tumukusinga tumukoledde ebbanga ekyandeeta njagala kuvaayo neera kalika wajja noŋŋamba tubakube ojjukira ngamba tubakube namanya bakusindisa Katumba yajja n'agamba sokolindeko mwami Munyagwa banga linyina n'emyaka gyange mba nnimba Katonda ambonereze wulira Katonda w'eggulu nambonereze mwami Munyagwa kulimbira mwana muto wati bansindikira aspirants basatu ono yeyasooka tubakube nangenda ngomera Munyagwa jja kutukuba abasajja naye ono omwana gwesiraba nkonga yeekalakaasa amaanyi agakuba banagaje wanze Museveni mumanyi nama baagala ngende n'omwana ono twogade bankuba essasi bagambe babadde Katumba yagamba bakube wallahi mba nnimba Katonda ambonereze mwami Munyagwa ne wajja omulala najja naye yajja ne gurupu awo owaayi bano tubayiseemu eggaali nagamba gwe gaali waki tewambulidde ng'otegeka eggaali waliwo yatakyanzanya Katumba emyaka gyolina gye maze mu politics wa wano mwami Munyagwa Katumba waliwo badde nange mukwekalakaso gyo ngaye tukuba abantu mwami Munyagwa njagala okuleeta ekintu kino oba nimba ayogere kilalite yakyo nkwadde eddakiika emu kamuddemu najja nga musanga ffenna nga tuli desperate wali tunyize nnyo nga tuli mu kasonda naye mbagamba bannange ebyokubeera wano mu nsonda tebikola makulu mujje ffenna tukole press conference yogera amazima Katumba olayirire si kye nagamba ng'oli mu kasonda wangamba tubakuba amayinja Munyagwa tojagenda mu ggulu kati wemba nagamba olaba omwami ono omuvubuka we yalinyira ku mmeeza nabayita mujje tukole press conference nze yajoganizinga ne tujja tutuule tugenda okima mwami Munyagwa nga akasimu kamuyiseemu dda wangamba sokojje kati mugamba n'okumugamba we mutunuulira byonna oyogerera nga ndaba waba security owulira mwami Munyagwa tojja genda mu ggulu awo olimbyemu yogera amazima jangu tubakube kati nga bwe nagamba abalala tebakwata mayinja Katumba atabeera nkona mu kwekalakaasa atabeera nkona wantu wali kavuyo kati amaanyi agakuba bana abasirikale bonna amangu ago agajeewa mwami Munyagwa ne mu kalulu baamukwatanga nga takasukayo wadde akakondi mwami Munyagwa Katumba nsagala nina kye njagala okubagamba I conclude mukama wange nze oli mwana muto however oba otukotya ku ballot omwaka guli omulundi otugambye ozo oli mwana muto nali minister wa security and people's government Besigye yannonda Besigye is a Kano tosobola kumuwa ripooti za bulimba twalina ffe tuprofiling ate tuli basiru kakati nze nandikusabye weddamu we rebranding eri diiru yayiika mwami sokolindeko dakiika emu gikozese njagala okukozesa eddakiika eno politics wa Uganda nga we mumulaba kati alinganga olaba stage mulimu bano aba actor ne mubeeramu abalabi mwami Munyagwa nga twogera amazima we twali wali twakuyinamu kubanga twali tumanyi oli munnaffe bamala kukubira kasimu kyeŋŋamba okubeera munnaffe ffenna twali tunyolwa wamu lwakakiiko sokolindeko ku lwakakiiko okutuyisa obubi anti press conference y'opposition emaze ebbanga eyirudinze eki nti netugenda ne Besigye twekalakaase netulangira okwekalasa ku paaka empya nze naye ne Besigye netukkanya nti nga 28 tujje twekalakaase netulangirira nga yagenda okutuliidinga lugenda otuuka nga 28 alinnya ali Bufalansa Katumba muleke kutuzanya ati oyo yaliye baana bato mwami Kungu njagala okumaliriza kino nga njagala okigamba nze oluvannyuma lw'okukikiriza kubanga oyo kuye kwe nakiririza nti mu Uganda opposition tewakyali kuye kwe nakiririza kubanga twajja ffenna essuubi litulimu ku ttiimu tulinako mwami Munyagwa
tebannamu nominatinga wankubirako before opposition nga sinajjawo wulira namala buza secretary general buza SGU Yes, use your minute. ne twogera ne SGU we n'atugamba mwami Munyagwa ali awo mu korido kwe kumanya we wali ne mbagamba bannange ffenna nga bwe tuli wano we tulemereddwa obuzibu tebuli kuffe obuzibu buli kakiiko mujje tukole press conference abatuwa emikono batuwulirize ompulira bulungi ngenda okuddamu okunoonya mwami Munyagwa yaŋŋamba nzija okuddamu okumuwuliriza nti ali ludda wa nti ali eri ng'abuzaako muwulidde yali abuzaako emikono 7+ muba kyenjogerako mukitegeera kati njagala obbagamba politics wa Uganda njagala atereere mwami Byabakama gwakuumye eddembe ly'eggwanga lino the moment you start doing what you doing now you putting us in the dish oli tuteekeyo mu kinnya abalala gye batajja kutujja mwami Kasibanda mbadde ntunulira wano enteekateeka yafumbiza akakiiko ebyokulonda egenda okugobererwa mwami Museveni agenda ku Mande enkya agenda kubeera mu Nnyonyo Makindye gwe mwami Kasibanda ogenda kubeera Mityana Kasanda mwami Kyagulanyi agenda kubeera Jinja Nathan Nandala agenda kubeera Buyikwe Honorable Munyagwa agenda kubeera Kawempe yes campaigns zisuubira kutambula zitya now that okusunsula kwawedde campaign tugenda kuzitambuza naye njagala okutunulirwa njagala kusooka kukunenyaamu katini ojja kunsonyiwa kati olaba mwami Katumba ono wandibadde omulese ne mwami Nsereko kuba kati ffe abantu balinda information enkya gye tugenda okutandikirako newe gye tulaga kati ono ali mu kaya abadde bayita kutula naye naawe ayogedde ngeri gye wayiseeyo tasobola nakunjogerako kubanga nze baliwakanya mazima kati yabadde alina kutula ne mwami Nsereko ne banne ne bajja ku pano nga yemu ne batandika okwekubagiza bokka kuba kati kale wulira ffe tuli mu kupulaningira yaffe mugiteekawo ebyo bye muli okuteeka mu future banange let us allow the constitution to work byonna bye mwakola byali out of the constitution nera nebuza n'okulonda kuno kati Kasibanda omunenya ki for example anti kati Kasibanda kyemunenyezaako ye liigi yeemu gye tuyita presidential puppets why because no one followed the right constitution. But emikono yagizzaayo. Yagizzaayo. Ne bandeetera district mwenda n'enzizaayo ne bampa ebbaluwa ne mpita mu mateeka ne bayita mu mpapula zonna mu butuufu bwazo. Tukola submission yo. Mbadde nkugamba olunaku olw'enkya ntandikira Mityana twetegese bulungi ng'ekibiina sirinzekka tuyina ekibiina tuyina olukiiko lwa NEC twatudde n'ebizibu nali mwafumudde president w'omu twamugobye naye saagala agendayo nnyo kubanga twatudde mwamugobedde kikubanga kino kyo kikulu baga nti mwanyize nnyo kubanga yabadde ali mu kuyimba ku rally ya Museveni. Kakati ekibiina kirina amateeka gaakyo ekibiina mu constitution yaffe ey'ekibiina tetuyinaamu gundi yonna ekkiriza kawaayiro konna kakkiriza muntu kugenda kukuŋŋaanyizaako bantu mulaale ye oba olyani pulezidenti w'ekibiina abeera pulezidenti w'ekibiina olina okukola ebyo abantu bye baba bakusuubiramu. Kakati ffe twali eri nga tuli mu kubonaabona kuteekateeka kulaba nga tugenda mu nomination ate nga tulaba mukama waffe ate ali eri naye ali mu kuyimba nakusuusuuta Mwami Museveni. Enkola ya Mwami Museveni pulezidenti waffe Mwami Museveni saawa zino yaliko nga Mwami Munyaga bw'agambye nti tumuyita Museveni kati pulezidenti Museveni mpaka ennaku z'omwezi nga 14 nti enkola yeeyo ayagala nnyo okwonoona ebintu naye kati ffe twamutebuse nti yabadde akola ekyo ng'amanyi agenda tunafuya naye Mukama tumwebaza nti ate ye omukyala ye yagambye nze nkyeyambudde neegobye kati tubadde tuzibuwalira okunnyonnyola abantu kati abantu bakitegedde bulungi nti oli yabadde omukyamu. So olunaku olw'enkya tutandikira Mityana ne Kasanda era ttiimu eri eyo tuli mu kuorganizinga okulaba nga enteekateeka tujja zikola bulungi ne mu disitulikiti endala bacoordinators baffe be tulina ab'olukiiko olwa NEC bali mu kukola enteekateeka tujje tunnyonnyola abantu. Kyokubiri bannayuganda naddala bapiiza nti njagala kubannyonnyola natandikiddewo dda n'okubayambako gavumenti nagiwaabidde omusango mu kkooti akawaayiro bwe baali bakola constitution nga balonda abakyala babeere bakiikirire districts n'abamaje special interest groups baalagira nti the parliament shall sit every 10 years bareviewinge ebifo ebyo oba bikkirizibwa okukomawo ne bibeerawo oba tebikkirizibwa. Okuva olwo basipiika bonna babeera mu parliament babeerawo mu bumenyi bw'amateeka
era ojja kwekanga nga n'ebiteeso byonna ebiteeso by'ebbanga eryo lyonna bibadde biyisibwa mu maanyi g'amateeka ng'essente y'omusolo ekola ki egenda kati nawabidde Anthony General ne tuwabira n'akakiiko k'ebyokulonda era tumaze okuteekayo application tetwagala bakyala baba nominating ab'omu palamenti n'ab'amagye kitegeeza bannayuganda ngenda kujja okubannyonnyola okulaba nga mwenna bapiiza nti tubayamba essente y'omusolo teddamu kugenda mu ebyo bintu ebitalina makulu. Biki ebyenkizo byagala okukolera eggwanga lino singa oba weesigiddwa n'obukulembeze bwalyo? Ekisooka mu manifesto yaffe twakulembezza nnyo twasoosowazza nnyo abavubuka nga twagala nnyo kubanga bw'otunuulira amawanga amalala agakuze agatuse mu middle status income gafokasinze nnyo ku skilling nga twagala kumpi buli district ebeere mu skilling center. Abavubuka wano mu Uganda wotambula mu Kampala n'osanga restaurant oba ebitundu ebisinga nga internet tebagirina. Twagala tusowaze nnyo abavubuka kubanga omuvubuka bw'aba akolera 3,000 olunaku oba ng'akolera omutwalo gumu oba 5,000 tasobola kugulako data wa buli lunaku asobola okukolerako emirimu gye ate nga ensi kati ekuze emirimu gyonna gitambulira ku internet ku online. Twagala tu making sure nti eggwanga nabadde nva mu ku nomination nempita ku bypass ndi candidate nva kubonaabona na mikono na buli kimu ate bagamba okuyita wali era olina kumala kusasula ssente oluguudo oluli mu nsi yo. Mwami Museveni ku myaka 4 gy'amaze mu buyinza ezo ssente ensi ezo ezakola oluguudo olwo abatubanja lwaki takwata ssente n'azikwata n'azisasula bo baba beewola ssente ne basasula ebintu ebirala. Kati byezo ensonga ezimu education sector bwe tugenda mu malwaliro abaana abakyala bazaala abaana ne babasuula busuuzi kubanga tebalina buyambi. So njagala kuteekawo ebifo ebigenda okuyamba abantu abo abatalina busobozi era nze nagambye nabadde njogera wali nga maze okubeera nominated nti mu abakyala muzaale n'abasajja ne bwe batolina busobozi ngenda kumakinga sure nti amalwaliro nga tereeza bulungi bwe nsanga omuntu yenna ajjeeko omuntu ssente mu ddwaliro tugenda kufa naawe. Okay. Honorable Brandon. Yes, odombulya ku President Museveni campaign zitambule zitya kiki kyetusuubira? Olunaku olw'enkya tugenda kulaunchinga manifesto ku ssaawa 6 gwennyini. Munyonyo Mugamba gwa Kalasa Mayanze Munyonyo era mwenna muyitiddwa mujje nga mu kyekikulu ffe moto yaffe nnyangu. You protect the gains. Bw'oba oyagala the best, you want to settle for the best, omanyi continuity ekirungi. Then bwe tunaamala tujja genda eruweero tutongoze campaign. Omanyi tulina ebyafaayo ne Luweero nga NRM ejja ate ebusoge waffe bagamba nti atayiddukira mu Kaire atayiddukira byayinuma tabambaatira mu Kaire. Bw'oba tojjukira ebyemabega tosobola oba okuwambaatira okiganda wazootya naye manyi mukitegedde. So tugenda genda eruweero naye ekintu kyonna ekisinga obukulu nti mukyakola ebisuubizo. Tetukola bisuubizo tulina omanyi emyaka manifesto gye mugenda okulangirira enkya erimu kipya ki because buli campaign zitugenda okunyigiza n'okuuma mubadde mwanjula manifesto zammwe eri eggwanga ne mwanjula but there are questions eza implementation biki byemukozeewo. Simanyi oba wasomako economics naye eriyo scale of preference. Karl Marx bwe yali ayogera ku development eriyo circles. Bw'otunuulira Uganda gyevudde bw'otunuulira tubadde wano nti wali abeesimbangawo twali tetutegeera bigenda mu maaso naye ka tubitegeera. Kaka bwe tugamba nti protecting the gains okuuma ebyo ebiriwo tutunuulire nze nva mu district. President Munyagwa amanyi ekyalo bakiyita Kayaka constituency gye nvaamu kati ekola emmotoka. Era tolaba ekola emmotoka oli mutulu oyidi omutulu okutulaku ng'oli mutulu ekola ekigambo nkyogedde kya Luganda nze kintu ekola emmotoka emutaayi. President Munyagwa amanyi oluguudo olwo bulungi emutaayi amanyiiwo waava n'agenda Kayaka mukola emmotoka ziri awo era juzi bwe twali tuli mulaare waliwo emmotoka 2 ezajja era ssebo nze abapresident bano bankwata obulungi
tusobola n'okubateekamu emmotoka endala mu ebbaasi eziva mu kiira motos era ng'ekyo tolaba Uganda gyevudde bwe tulina ku infrastructure development abakulu bano bagenda kunoonya kalulu bagenda kugenda all over manyi nti bagenda kuyita mu biswa bagenda kuyita mu makubo agakoleddwa ekirungi wano fe abasatu wano tujja gamba tuli babaka ba parliament Honorable Munyagwa yali chairperson w'akakiiko accountability bw'otunuulira ebyaliwo ebiseera byo ng'akuttemu nakati no chairman local government yeah government assurance these are accountability committees nti olaba bw'ogamba nti babadde basuubiza mu democracy in any development wabaawo stages tetugamba nti byonna biteekwa kudduka speed naye eriyo ebikoze eriyo ebirumiridde kyova olaba era twongera okusaba na Uganda nti mutuyambe gino emyaka 5 tumalize vision yaffe ya 2040 tugimalirize so tuli mu continuity gobogamba mbu tubadde tusuubiza wabaddewo ebikoze era tugamba protect the gains mwami Brandon really mu myaka na Museveni gyamaze nga akulembera eggwanga lino biki byasuubire okukola byatasobodde really kola myaka na gyonna gwe kakati nange kankubuuzeeko kiki kyolaba ekirungi President Museveni kyakoze President Kasibanta agambye wano nti agamba nti President Museveni takoze oyo naaba omutulu okujjako ng'oba fitina naye nga bw'omanyi nti politics kakati bye byenfuna ebikyakulankulana buli omu aba atunda product ye kakati ekibaawo kiba kyakusiiga butalaba naye nga bw'ogamba in your heart of hearts nga nayo n'olina expression nti down the road nali siriyo naye nga twalina nze njijukira jjajjange yalina radio yali ya box naye nga kuliko KBC Museveni Moi ni baba nga bye biyimba naye how many media houses see how you feel with this expression that you have airing no gamba tewali kyakoze these are systems no Uganda is a private sector led country. I've not said Uganda anti ombuza yes I've not said China chakoze but look at this President Museveni and I said it the other day mukinana mukanga yakajja mbukulembeze kuzimu ku nsonga ze yawe 10 yagamba ze okumalawo elimination of corruption okumalawo enguze bano bwe yadayogera erweza agati kunguzaawo after 40 years ekyo kiganye kakati kankuddemu mutwongere gino emyaka 5 ebyo tubimale mutwongere gino 5 ebyo ebiremu emyaka 4 tubimalirize abasigadde bakwatemu Uganda is a private sector led country era nze newunya n'abantu abagamba simanyi amakolero gagwa genda kati ejjinja tandikirawo ku nairaawo olaba amakolero agali awo olaba wagendako mu banana village wano ya craft n'olaba craft one amakolero kutandika ku nairo eyo ejjinja yalinga kiringito naye nga likolero eriryo amakolero kati mangi naye omuntu n'agamba tewali juzi nalina omuntu ng'agamba nti naitiro yafaawo ne mugamba naye onaalaba onaalaba onogamba naitiro yafaawo Uganda is a private sector led country ebitulemyana mutongere gina 5 tubimalirize Honorable Wanika nga sinabagenda kuwumulamu biki ebirina okutunulirwa mu kunoonya akalulu kano nawuliriza abakulu nga bamaze okubeera nominated amaanyi ne ganzigwamu naddala naddala kubafa ab'opposition bamunyagwa obujjako omukulu Munyagwa ono yeyagezezzaako mu bapresidential candidate bonna okuvaayo n'ensonga emiramwa emirambike kuba ffe oteekwa kubeera n'emiramwa nti ku nsonga eno kati gamba nga ekyebyenfuna tulina biliyoni omuwumbo kwe tutudde gwa biliyoni 63 eza dola nze eno yenteekateeka yange n'ekibiina kyange okusobola okwongera ku muwumbo guno ngenda kukola bwe nti mu sectors zino nyongereko ku bye tutunda wabweru kubanga oteekwa otulaga sente gye ziva ngenda kukola bwe nti ku sekita y'ebyokulima ewa ebitundu 7 bya bannayuganda emirimu kuba sekita nkulu nnyo gavumenti eno eteekamu ebitundu 4 byokka ebya bajeti ffe tugenda kuteekamu ebitundu 10 gatize byensuubira okuwulira ku mirimu
abantu abatalina mirimu tugenda kukola bwetuti tugenda kukola tugenda kukozesa sekita zino nga drivers ng'ebintu ebigenda okupika ebyenfuna abantu basobole okufuna emirimu ebyenfuna bisobole okugenda mu maaso omukulu ayogeddeyo kamu kokakkiriza akaskiring ngakuba mpakana naye nti zeetaaga buli district implementation sensikwatagana nayo naye zono skilling hubs kati kati nze ndowooza nti skilling ng'ogyekonezeza zono eziyigiriza ebyalaani tuyina kukitandika nga tukitaddemu mu tertiary institution kasooga nti ogenda ovudde mu senior 6 ne senior 4 ebyo mugenze technical colleges institution tuzizeewo ne degrees zino ne diploma zetusomesa Makerere n'ewalala tukakasi nti abaana baffe bano basoma ebintu ebibagattako omuwendo nga bwafuluma bayina kyagenda okukola naye ekyo kigenda kutwala ebintu bingi ogenda gatta otya institution zino n'ebyenfuna nezitabeerawo kati njakuwa ekyokulabika nakyalako wamukulu Brandon mukiira motors abavuka gye bali naye era nabo ekirowoozo kyange kinabagamba tugatte kireenu tugigatte ku Makerere engineering bw'osobola kakati ogifuula ekintu ekigenda okuyamba technology transfer n'abeera mwangu tugatte institutions ezo kakati sinnawulirayo birambike eyaleese police differences n'akawulira muziza mukulu Munyagwa yayogedde ku lulimi Oluswahili ye yagambye kujjawo Oluswahili nekinapikizamu kyenkwatagana naye si kyakujjawo Oluswahili kinakwataganye naye kyekyokukakasa nti twongerako French one ensi nyingi mu Africa gye twagala okutrade okukola ebyobufuzi binabyo zoogera Lufalansa kakati fewano bwe tubanga tetulumanyi nze nasoma lesson emu ey'Olufalansa egi mu secondary school kati bwe ntambula mu mawanga go nenga singa neyongerayo kati ekyo yaleese police difference weeri ogiwulira tusomese twongereko Olufalansa n'ekirala kyeyaleese entafuta yinza okuba yanjawulo naye kyendowooza nti kikulu mbe yaleese integration yene ya East Africa tujagala nti is very very important ekya integration ne waliwo okusika ebigere ensi ze tukolagana nazo nze bwe nvaano ogende Tanzania okola business basula bancekinga tebanzikiriza bulungi naate bo nga bayigira wano ne bakolaki ne bakola namulidde akootinga ebyamaguzi byaffe ebya agriculture amagi amata kakati twetaaga okuwulira police platform za omanyi bino ebyokuŋŋaanya obukuŋŋaanya abantu tebimala abantu ne bakuŋŋaana ne muzina amazina ne mukuba olube obwa pulezidenti twetaaga kuwulira nteekateekaayo bakuŋŋaanyiza abantu bonna